Atematu ye omukulu segirinya Muhammadi avuddeyo n'atangaza ate kubigenda maso naddala ku nsonga y'okutebwa kwabwe. Segirinya bino byonna agambye ajja kubyogerako ng'amaze okutereera bulungi, naye kyakakasizza bannayuganda nti ye ng'omuntu Bobi Wine ye pulezidenti we era teri agenda kyusa ekyo. N'agamba bangi bavuddeyo batandise okutulumba bagamba nti tetugenda kulabika, tetugenda kuvayo kwogera, tetugenda standing up for the people nga bulijjo we twali tukola. Nagamba nti naye ekyo si kituufu. Bingi byagenda okubanga annyonnyola oluvannyuma lw'abasawo omugamba asooke yeewummuzeemuko emyezi egiwera ebiri nga akyafuna obujjanjabi, olwo alyoke aveeyo annyonnyole ensi ki ekiri ku ground. Segirinya nagamba nti kituufu bangi boogedde, naye ekituufu kiri nti ye pulezidenti we ye Bobi Wine yadde byonna byogerwa teri agenda kumujja ku mazima. N'agamba bamulinde amale okutereera ensonga zino agenda za addressinga nga bwe zirina okubeera. N'agamba bonna abamulumba ekyo bakola nsobi, tebanditandikidde okwogera bigambo bye batategeera olw'ensonga nti ye ajja kulambulula ensonga entuufu. Era n'olunaku lw'eggulo yabadde asinkanyeko ne muwala we Nagirinya nga bambi essanyu lijjula okumutta okulaba ku muwala we oluvannyuma lw'ebbanga eryo lyonna atemwatu ng'ali mu kkomera. Ebyo eby'omukulu Segirinya naye nga yakakasizza nti byonna babyogere naye pulezidenti we ye Bobi Wine teri agenda kyusa ekyo. Era n'avaayo napostinga n'ekifaananyi kye ekya Bobi Wine ng'atemwatu alagira ddala nti ono ye pulezidenti wange. Byonna ebyogerwa byogerwe naye nga kino kye kituufu. Progen Media, likinga, commentinga era subscribinga.